Zahara Toto akyagenda maaso n'okubanga yeetisse ebyafaayo bisi byafaayo akyetisse amawulire agagenda maaso naddala social media TVs n'ebifo eby'enjawulo bigenda maaso n'okubanga kuba story ya Zahara Toto neyakabeerawo ebyamu ku byamufiiriddeko n'okubanga yafiiriddwa omulimu oku NBS ne bamusaspendingamu kennaku olwa ebyamutusikiddwako boyfriend we amanyikiddwa nga Don Solo Mafene. Waliwo akatambi akasaasaana ennyo ng'abantu bagamba nti yasubstituted Mafene n'omusajja omuyindi oyo owa kampani ya betting wagita Beton. Waliwo kampani gy'akulira omuyindi bamuyita Robin Roberts. Akatambi ako mulaba kasaasaana ye ne Robin Roberts okubanga bagenda benywegera wano na wali mu mmotoka. Abantu abasinga bakitutte nti olwakyaye Don Solo jjo leero n'akeera ng'alina Robin Roberts. No, akatambi ako kadda kamabegako because abafisa wa jaba na mabidi, bombi za haruta bada jaba changa mpula mpula. Weasoka na yagala Mafene Don Solo. Oruva nyuma na achawagana ne Don Solo, buwamolo kwa wakani Don Solo, na afuna Robin Robert. Ya mtu kono mtu walako e Nairobi, bagende bali senti, uwe chitegira. So, watu keyo, nibagala na mkweba dani Kampala, baro na gana bubi nyoke ndo kumaliza nga Zahara, ne Robin Robert, ziba wakanyi, biba wakana. Zahara kwekudira omusajja we oyamanyikiddwa nga Don Solo. Sa akatambi kano kemera akasaasaana sika jjo oba kaaliira akatambi kamabegako nga Zahara yakamala okwawukana ne Don Solo muni omulundi ogwasooka ogwekitegeera guli bwe bagenda e Nairobi n'oli omusajja we kwawe yawukana ne Don Solo muni n'afuna ani Robin Roberts. Robin Roberts bajje ne bagalamu katono nyawo n'awukana n'amana ddayo mwani mweni wa Don Solo. So kano bakalize bulizinzi kulaga nti manya bakuba ekikobo bangi nnyo kulaga nti Zahara aliwera of obaola afudde ekkono n'afuna substitute eyamangu ddala nedda embeera mu wayi tenza kubanga afuna omusajja ssaawa zino embeera gyalimu yakunyolwa n'okuluma omutima. So kana akatambi akasaasaana sikaleero yadde nti kajjowa akatambika quite ebbanga liyiseewokoe akemula bakaliko agenda yenyogera n'omusajja mmotoka agenda yeyagala nonono ebikufaanisa bira bikifa bada bisaasaana ageza kubanga dokuteerao sikaleero nti obakajjo akatambika quite some time back. Abasajja bano abadde ng'abaagala ameka abadde ng'abaagala babiri bonna babadde bantu be nga bakuumirawo mpola mpola bwagira naye eno ne byekyanga n'addako eno ne bw'asondeza abaana oli ng'asondeza renti oli bw'asondeza renti ng'omulala asondeza engoye ng'omulala aleeteza makeup bwe bitu babadde nga bakwasaganya ng'ono obeera omusajja ng'alina abasalawo babiri ono yabadde nga mukazi ng'alina abasajja bameka babiri abadde nga bamubeereramu ate nga bonna tubamanyi. So byebyo ebigenda mu maaso ye Zahara embeera gyakyalimu si nnungi akyali mu depression nakulabika nti yennyika n'okubanga yeetereza yesootingi asobola okubanga maybe addane ku mulimu gwe ng'obudde bukyali.